oyinza okuba munayuganda oba tali munayuganda ebifo biguddwawo omukutu gwa fufa ogwa website enkola weeri naki kyolina okukola okuwaayo ebyetaagisa so kubulowooza nti olina obusobozi oliwaddembe okusaba omulimu gino obeere nti osobola okubeera part of the project eya 2026 so ebifo ebyo byereere abantu baddembe bisaba abannayuganda n'abatali bannayuganda okuba nti basobola okutwala omupiira gwaffe mumaaso naye tujja kulekawo bakoochi betwalonda nga tukola ttiimu ya kosafa coach Abdallah Mubiru, coach Livingston Mbabazi, Ogatani Sadiq Waso waba goalkeepers, then ne Geoffrey Massa betwateekako okuyambako okwataganya ensonga wano na wali bajja kugira balabirire ttiimu eyo kino kya kiseera nabo baddembe kuba bannayuganda okusaba emirimu gino naye kino bajja tukwatirako mu kiseera mpaka nga tumaze okutereeza bani abanaatwala emirimu gino bayinza okuba bo bayinza obutaba bo twagala tubeere very clear olukiiko olugenda okutuula okusalawo lujja kusinziira ku busobozi obwabo abanaaba basabye nga fufa tujja gezaako okulaba nga tuleeta abantu abatutwala mu maaso saabatuzeebale.